Aneti, aneti abantu bandi bubi munange zomanya akaunti yange yafuka ya kizanyira bambanzi jako ne notification nene we munanzi jako mutya njya kubakomerera niwe munanzi jako mutya njya kubakomerera yes nkomyewo njagala kumala edakiika ntono nnyo njagala kumala edakiika ntono nnyo njya kubakomerera paka mumuzanya n'okuzanyisa kati lwaki mtu yingirira mu za account ni mwefula lwaki abantu we bajja wano kati wano kyo kyabadde wano nga kyogera bwe kyepanka bwe kiraga enjala ezinfu bwe kikola biki kyonna kyonna kati ezaakyo munga mutimuzije mtu agaza okubeera nga tulaba ebikyafu okubeera nga tulaba ebifu okubeera nga tukola ki so mutambuze video bannange mutambuze video mbagambye bonna bwenna baganda bange Isaac Fred Rumbuye ne Penge abogedde kwene nagisi ya Zari nze ate Zari bwe kuba kumumanya mumanyiko something like 25% kubanga awangalira mu nsi gye mpita ensi yange kugamba ensi gye nenyumirizamu South Africa is a very beautiful country. It's a very, very, very beautiful country. Nete musubira nti naba abasajja aba South Africa bemula babo baalwananga bayimbanga baakolanga buli kimu tobalaba kati kumesinga up ensi yaabwe. Ne baakola buli kimu kyonna kyonna making sure nti ensi yaabwe ekola kyeterera. Naffe this is what we are doing. Nego olw'okuba bakulimbye n'obuswaziswazi olw'okuba kiki. Golowooza omanyi abaana bali mu Middle East wana babonaabona. Omanyi abaana babiri mu Middle East nga baleka babaabwe Uganda. Bali awo beewujjiza biwojjolo na ku ssimu. Nego olw'okuba ofunye Brian White akutadde mu helicopter mbw'okoze ki. Is that the kind of life gye twagala okutimwagala bannayuganda mwenna mwenna. Okubeera nti omuntu omulungi omuntu ate nammwe bu TV bwe Uganda mmwe. Abantu edda twalabanga abantu nti ono yasoma mawulire bweti nti bwe banaasomako nti alina omubeezi alina ki mukutte bimalaya byonna bye mutadde ku matv kyovulabanga abantu abo beemployinga ne bwemufuula simanya ba ambassadors bwemufuula ki buwala buli awo buwunya n'enkwawa buwala buli awo busire kwini bikazikazi biri abo byonna bemufudde bye MP byani byonna zezo credentials ze tunoonya. Kati goveyo Zarina, Zari on top of that. Abantu abalala bonna bandi ogedde naye gwe Zari wabadde kesa ne side n'olabanga bagundi abo bali mba Nigeria wali bagundi abo bani. Bo mugenzi gundi, Ivan. Ng'olaba life engeri gy'eyisaamu Zari baakudi omanyi gwe Zari onyiziza nnyo. Abalala bonna bandi ebyogedde. Negwe Zari wabere Bungereza wano n'olaba akasolo ne kakusala. Ng'osuubira nti Pakistani nabo bweyiya. Okitegeera? Kati tuli wano tulwana eggwanga lyaffe likomewo. Abannayuganda beetimbye. Abatannayuganda beekambye. Bonna bonna bakedde ku makya bagambye nti kyagulanyi. Ffe kyagulanyi si yakututuma okwogera ebintu bino. Naye tuli abantu abamu abakooye nnyo. Ate njagala okugamba ffe tulina emirime. Zari nze njagala okugamba ne bwongugulinga n'oteekamu kojja omugezi. Bakubuulira professional yange gye ndi. Naye gwe teekamu on top of that agamanya sinagago. Munnayuganda andaba. Munnayuganda agenda okulaba TV. Bannange buli omu alina life gy'aliko. Bannange time has come tuwekambe ffenna tukeere ku makya. Oba obadde okola biki, oba obadde okola ki, tukeere ku makya nti omuntu anaavanga ewaka n'agenda anoonya akawogo in a right gundi. Naye sikeera ku makya. Nti omuntu ali awo malaya South Africa. Simanya ono gwe kugamba bannange ffe njagala obbagamba nze kojja omugezi engeri gye neenyinyala omukazi gwe nawulira nti oli gundi akulidde amadwasi. Naye gwe ne bakozesa mu ssabo nga gwe bakozesa abasajja bakkubira ku gwa amadwasi. Ne bakolera ku gwa amadwasi
abasajja bwe bamaze okukanika ne bakwata ggwe n'obeera obannanga abawala mmwe naddala mmwe abawala abannanga bali wano mmwe abeepanka wallahi omusukwala ggwe okkiriza omusajja asukka mwomu okukwebakako you are a disgrace. Osegera, you are a disgrace. So njagadde okubagamba bannange. Zari, tewali omuntu akuyinako buzibu. Naye ukwata ku Kyagulanyi ogenda kutulaba. Olwaleero olunaku lwonna mwe musuubira nti eno diversion. Bino ebintu mubireeta mbu mulowooza diversion. These are not diversions. Ate wano bwe mutuleetera bino ebintu bituwa okubeera nga tukyayisa bannayuganda. Bino ebintu bino bye tuleeta bino bimakinga sure nti bannayuganda bakeera ku makya ne bagamba lwaki ensi yaabwe yeetaaga okukyuka. E Uganda kati wayinza okuba nga waliwo omuntu andaba nga yaguze data ne bamukyaginga. Wallahi asuze talina njala. Waliwo abantu ababeera just ku ssimu bamakinga sure nti bafuna ki ekigenda maaso. Naye ggwe ezzali olieyo nyampiri osimanyi olieyo. Sitegera mwe aba NRM mmwe temulowooza nti tetumanyi gye mubeera temulowooza nti tetumanyi gye mubeera mukwatakwata mu akawunti zaffe mbe musuubira nti twagibalekere no Facebook mu naye njagala obbagamba you will never conquer Facebook ng'abantu ba people power tukyaliko tuba tukola video zaffe nga muzijjayo tuba tukola kinga tubisheyaringa mu bigroupu byammwe mwateekako wano bigroupu byammwe b'ekisiru naye ffe tujja kugumirako tujja kulemerako kubanga abalemerako be bakola kibe bamalako. Zari nze nkuwadde warning. Nze kojja bampita kojja omugezi ateesi ate mugenda kunkola ki. Nze Ireland wembeera wano ne bojja n'ongukulinga. Sitangawo wadde ekiwuka. Kati ogenda kunkola ki. Njagala kubuuza bwona gye Ireland n'ombuuliriza wembeera kati aba Irish obagamba otya onzigyeko obutuuze bwange bwe nnina nabufuna mwalaali ensi eno ngibeeramu mwalaali nabeeranga South Africa nga nkolanga emivuyo egyo bazali ate ffe twagiyigiriza ne bassemwanga abo gwe ng'oli makedo jjukira bwe wava egundi bwava e UK baakuletera na migugu. Bakuletera na migugu gwe makedo gwe mbu wepanka. Ate ngenda kutekayo ebifaananyi byo byennyini nyini. Ne mama wa Diamond yali akusinga n'okunyirira. You are a disgrace. Wano tusiba tuvuma mugundi mukyala wa bebe kulu. Oyo mukazi imagine naye ali agwa mu kategorizo. Naye omukazi tavangayo n'ayogera bintu bya kisiru ng'ebyo. Muli wano mutuzannyirako. Mumanyi be tusirikidde. Ate ddamu okole vidiyo endala. Ng'omanyira Kyagulanyi. Ddamu ogikole. E Pretoria awo tujja kukulumbawo. Yes, approving aba South Africa nti erinnya lya Tale. Daladala oli Tale wa halali. Omukazi n'obeerawo nga ggwe kyobala ggwe kyewenyumirizaamu ku kubeera nga bakulya madwasi nga kyewenyumirizaamu n'obeera nga mama fina nti ye buli kyabe ye bannange naye mmwe mulembe gwa Museveni guno bannange mmwe Abannayuganda njagala kubabuuza bannange mumbuulire kituufu kiki kyemwenyumiriza mu Museveni. Mbagambye nze mbeere Tanzania wano. Tanzania baali bafala na guno gwaka bafala ne wallahi bagenze mu medium gundi. Abanyarwanda bafala bawanda ne mu ngalo ab'ekigali ne aga Katonda mugulu balabe bafaanana naye bamakedo bonna batuyiseeko abatanzania bafala abagiruda na Kenya bafala bannayuganda bano Museveni gwenga wakajja wano ffe twalinga Dubai ya East Africa.
njagala okubagamba eno wolo yange bw'oba olabanga ebigambo bye nkozesa tobisobola genda ewalala genda ku wolo ya Museveni olinde Museveni awanda amalusu neno yange kojja omugezi yange I'm the one who controls it. This is my country. Uganda, Bobi Wine is my president. Bobi Wine okumuita kwe CBS encha jagenda okubera. Atete mwerabire encha sawa bili eze Uganda. Zibera kumina bili eze UK. Mwena mwena mstreaming live ku CBS. Mayega tuwamu tekamu. Tuwamu kodo ninga. Aino kuleta president. Katimuli wanumutu zanyisa. Mumanyeri zivu yetu sirikide. Mwanyo kubera na mtu walogu wa yuro wallahi nga tosobola na kugenda kwa mwe. Kugulila kubantu wa mwe kanyama. Abantu wa febali muloko daoni gwezali oliwa na uuba busolo. Atuwa busolo buo butachawera. Mbona wono pangirira bupangirire. Ya? Mwagala kutuogeze bigambo mvao mugambe people power mbosimanya chichi fetuja kuogera bwogezi oba Museveni yaba tulisa na masasi fetuja kuogera bwogezi atete mulowoza anti nafe mundu tetumanyizi kuata temulowoza anti amajambi yatetumanyiga kuata nefe kati by now tuchayogera bwogezi baganda bange bonna bavudde ko wagulu bonna mubalabye. So don't make us, don't tempt us. This is a strong warning. Mwemwe na mwena abacheri. Abacheri yeyo mwche kubia yaka. Ono Bobi Wine munaku munafe. Bobi Wine munaku munafe. Ne Bobi Wine yeni wanafuka president. Na atani kukwekoza. Nga tumuja wo. Kumanga echisuleteza Bobi Wine. Echimufude. Fetumufude. Chichari. Fetumufude Bobi chichari. So therefore, Bobi Wine will dance to our tones. Which tones are the constitution of Uganda? Tugenda kera kumacha tujidrafting. Tuja amending ya 1995. Bobi Wine will dance on our tones. Kubanga yaku gamati agenda kubera mukulembeze w'abantu. Agenda kubera sirevu w'abantu. Neba nuba makedo betugulira na underwear. Bano ba makedo betugulira ne toilet paper. Nola wa Museveni toilet paper zozo wanda mu. Fetu zikugulira. Hujano no tumanyiro obumanyizi wali Zari never gwe gende iyo bakuzinire iyo munsonyi wene bigambo ebimu bimpitira gende iyo bakubire ya madwasigo gende iyo kole spam donning byo byo kole byo kati oli mu kudiru za kudiringa na spam gundi spam don kukundi ba spam donors oli mu kutunda abo kuba businesses ezikufunya olabo obusawo bwagwamu. Kati muo kwa atobwana obuvubuka n'obukozesa oro sexy ne buwanda mbuchupa spam zezo n'ozitunda olowoza business zezo tetuzimanyi. Musege nzayagala ajje wano ayagala ajje wano ayogere byonna nkoze live eno chiro because I'm not gonna be around for the next 2 days. Nengenzo kulaba nga chigenda kukolachi. Benadi mkulamusiza mugana ango. Badde kwa kufidio ya angeli. Neshe yari inga video eno. Tambo za video eno bobo vera Pretoria. Tambo za video eno bobo vera Pretoria. Mumugambe zari oyo. Akolebio nebio na agenda aliewa mababa muhoza maduasi. Mamukuba maduasi. Ya neye chigambe chiti wa Bobi Wine achijemu kamuake. Bwaba yagala okubeera n'omirembe kubanga atefe zali atetino fetuogera bwogezi ne waliwo abaana abali awe Pretoria awo bajja kujja bakutegene ku geti bakube embooko. Abaana abali Pretoria South Africa 95% abaana bonna baagala kuddaka. Kolowooza South Africa abaana baagala okubeera ku nkotanyi. Abo abaana booleeta abaana n'obozesa engoye n'omala n'otabasasula. Kolowooza baagala okubeera ku nkotanyi. Mutulekera okutusinikirako ebinnyo. Twazinzeeko diaspora yonna. Iwane randa ni tewacha abira hobi no vikolo vya mbade mujano ni mtu sinikila kevinyo. Wane island ibi. E yuna techa abira yo. Tuwa zinze ko diaspora yo na.
ne Uganda yonna tujiri basajja mwe tugenda kuba frozeninga gwe zali kati njagala kugamba wali nyejega yegava eno wali nye ya maje bulina ko manyira manyira abantu no manyira manyira ne yebano ba Twitter people power self made mukazi nobera onga gwe chikukusa madwasi ichiku zali watuka dane mu menopause ni ugocha ya gala madwasi, ozuku kama duwasi, wewa kama duwasi, okola madwasi. What kind of a woman? Oswaza wa kazi. Oswaza wa kazi kunsiyamu kama. Njagalo kubagamba mwe, mwe. Avadatabade ku video yange eri esoose. Mbagambia South Africa, first, second generation ya bana Uganda. Bana Uganda baso kugenda yu. Baduka Museveni yunga, balumize njala. Aba somesa wa doctor bonani, bagende ye Transkei, Siskei, Venda, Bob Tatswana. Kati yeji muyita Northwest. Nefe bana Uganda ba agenda yu. Fetu wata andikecho chiba ite nkota nyoyo, zali jiyaja na afunire yu. Ngatana fumbiruwa negono msajja chale. Zali tuje, hey. Zarina, nze sina following eri awo nti ngenda kulabibwa abantu 13 mmeka n'enjagala kugamba abo bonna bonna bakyali bange b'olabye abakozeze video bonna tujja kwalayi tukuwadde warning yoka damo ya same eno njagala mbagambe mujimutwalire mujimutegeze nti waliwo omusajja bamuyita kojjo omugezi muganange nervous nkula musizza bamuita kojo mugezi ye second generation ye Pretoria ya mini ye South Africa eye nkota nyeyo je mwali mutambulira ko gundi semwanga je yatambuliranga ko eyo je yanonanga wali e home affairs Pretoria fetu waji creatingawo gwendo obuze balindo yali ku gundi ku gundi oyo gobate ka mugundi oyo oyo balindo oyo gobate ka wa ali amukubbo musenyu mu Victoria gundi Mwema temumanyi bituluma abana basubundi ba special forces aba isa basoke Uganda okusoma ku Wits University fetu abalaganga na makubo mazimwe ngatemumanyi na makubo ge South Africa neka chimutu usewa na muwe fulant muli ba kabinyo mwe fudde mbolo kuba muli ba kabinyo mwaje South Africa ngatemwina na chimumanyi muzo kugula wemba se South Africa mwe ba mezi ngatemwina na chimumanyi tubalaze Pretoria yo nayo natujiba tubalaze mwaja okusoka nayo kuje South Africa mwali nya Uganda Airlines neba mizimwe wallahi Uganda Airlines ya fene mujitta mutulete dekati buno butukutuku ja sinta yali awo ekembo egungi awo ekampuni pa kati ya yera ngawo ofisi za fete za bera ngawo ngo mukazi fetu mutambuza mu motoka namwe ba mizitu batambuziza ku vitsinga temwina che mumanyi mwe bafala Ne faro mungendo mugu wake gundi ti gundi. Hii kamanzi guo chimanyibu lunji. Nawe gundi anionu gwali different majige Rwanda. Kati mumula banti muliba amanyi nyo. Nga mwa wahi mwetu abalaga. Mwa mwafuna scholarship ne muje Wits University. Ne tubalaga ABCDEFG. Kati mutu fulira konti muliba akabinyo. This time njaga loku bagamba. This time, we are very serious. Msajja Navaso, mulabo msajja ngoyo. Ate kwa kubera Uganda, ngali msajja running a business, zine msajja mkute musude musiza wa warabu. Msajja risking a gundie. Muwe kufe. Kumanga fete musobola tuku watako, na yuwa luwa msajja ngaba alumbuye. Navas. Nibavayo, nibakola, nibayo geri rensia, we musobolo bano na yao. Kwanga zene penge temusobola tuku watako. Kusega gwe chipuriti mama gwe baba wedda wanu wesiri waza. Nze nabagambye buli awagira mu seven. Buli awagira mu seven. Mpozi muwagire ngoli mu nkukutu. Kuno kufana kuona. Kuno kufa na kuona. Mujja kudda wano mutusinikireko ebinnyo mukolechi. Kuno kufa na kuona. Olaba gwe zari ogana okusasula omulambo gubatwa. Medi mutupi akubanja wali Bramfontein akubanja. Semwanga omusajja atumumuse.
Bakuliranga amadwasi mu nyumba ye Pretoria yoje wepanka. Esomero Brooklyn College muri sharinga ne musa sayina bisagala kuogera byama byo. Nerde cutting aga katonda damu kole video ndalango yogera kuchagulanye. Damu. Damu ukole ukole video ngo kuyogera kuchagulanye. Aga katonda ogenda kulaba. Njagala bakutagingire VDN bakugambe. Njagala bakutagingire VDN bamugambe no message mujitwalire zari. Zari we panka nyonti omanyo oluswahili. Neye kankugerere mu luswahili. Zari natale. Nakwambia hivi dadangu. Wacha nikuite dadangu. Kwa sababu nikikuita dadangu utanielewa vizuri. Wacha nikwambie hivi. Chagulanyi Sentamu ni rais wetu. Tumemchagua. Tumemchagua. Na atakuwa rais wetu. Munataka hamutaki. Piga garagaza. Atakuwa rais wetu. Wacha nikuambie kwenye lugha unaifahamu. Kumbuka zari umekujaje South Africa. Kumbuka ulianzaje. Kumbuka ulianzia Uingereza. Ukaja South Africa. Kumbuka, hata ilo jina la tale, si jina lako, unajua vizuri. Unaelewa vizuri. Lakini wacha tukuambie, sisi Waganda. Kwa sababu sisi wote tunaitwa Waganda. Hatuitwi Wanyaganda. Tunaitwa, kwa Kiswahili tunaitwa Waganda. Tunahitaji nchi yetu. Waswahili wanasema piga garagaza. Inchi yetu, Chagulanyi ametushikia bendera na sasa hivi sisi tuko nyuma yake. Tutakufa, tutauliwa, tutafanya kila kitu. Lakini tutahakikisha kwamba Chagulanyi Sentamu atakuwa rais wetu. Munataka hamutaki. Sasa wewe endelea na upumbavu wako. Wewe nendelea na upumbavu wako kwa sababu unataka pesa. Kwa sababu wewe pesa. Pesa yani kwako wewe. Pesa ukipata pesa. Tuseme umepata furaha. Lakini nataka nikuambie dadangu. Haraka haina mwendo. Waswahili wanasema hivyo. Waswahili wanasema haraka haina mwendo. Una haraka sana Zari. Zari Hasani, wacha nikwambie, una haraka sana. Wewe maskini wa mwanzo. Wandu utakufa, wewe bado maskini. Imagine Ivan kakuachia pesa kibao, lakini sasa hivi una nini? Umetombwa kutoka mwaka mpaka kutoka magharibi mpaka mashariki. Na ndio maana Diamond kakufukuza. Ndiyo maana Diamond mumeachana. Kwa sababu huna shukurani. Shukurani huna. Huna shukurani dadangu. Lakini ni kuambie Zari. Wallahi, billahi, tallahi. Jina la Bobi Wine litowe kwenye mdomo wako. Na kuambia hivi, jina la Bobi Wine. Sijui kama wamekununua. Sijui kama wamekupa pesa ngapi. Lakini jina la Bobi Wine litowe kwenye mdomo wako mchafu. Hilo jina la Bobi Wine litowe kwenye mdomo wako mchafu. Bobi Wine si maraya kama wewe. Au Bobi Wine mkewe si maraya kama wewe. Na kuambia hivi unielewe. Siku ingine tutakutafuta. Mpaka uko Pretoria umejificha. Sasa. Sisi watu wanaongea na wewe. Mimi naitwa Koja Omugezi. Naweza nga kutafuta. Hata ukijificha wapi. Hata ukijificha ndani ya kitanda. Naweza nga kutafuta.
Hii kuongea mpaka tutoke jasho, tunaongelea nchi yetu. Hawa jamaa wametudhulumu nchi yetu. Museveni na marafiki yake wametudhulumu nchi yetu. Sasa tunahitaji nchi yetu, piga garagaza. Tunahitaji nchi yetu, piga garagaza. Sasa nyinyi kama mmenunuliwa kwamba muje kwenye Facebook mfanye mavideo, mfanye nini, sijui Bobby Wine hana credentials. Credentials ni makende yako. Mbwa kasoro manyou. Zari, usinifanye niongevi. Yani, usinifanye niwe na mdomo mchafu. Usinifanye niwe na mdomo mchafu. Zari, mimi Sudi. Mimi naitwa Sudi. So, kansubire nti osobola okwogera Oluswahili ebbanga lye nduwogeredde. Ate kati nyinza okuzza mu lusutu. Nyinza okukuzza mu lulala. Tulowooza nti fo okudda wano. Tunajua vitu kibao. Tumeishi South Africa maisha yetu. Tukaona no, maisha hafai. Tukatoka tukaja hapa Ulaya. Wewe umeshindwa Ulaya. Umeshindwa Uingereza. So, buwebe vyo ya gara, tuja kuvyo ogera. Banange musonyi wenkoze vidieno, nezali muade ultimatum, ademu asa ayasame. So, waswahili wanasema mdomo mchafu. Mdomo mchafu nti kamwake kachafu nyo. Damosi ni kireku Bobby Wine ama nyo. Utarelewa. Utajua kwa nini. Oja kutegera lwachi embizi zitekola supu. Kutegera, abantu be South Africa njagala mubere serious. Zali bwe tunakugula kesi olustale South Africa. Abana be South Africa bayinza okufula mince meat. Ne tubadde tukyagala, tubadde tukusaba guno gwe guba ogusemba, gusooka n'ogusembayo. Gwoba waguma kukuba madwasi, sigala mu kukuba madwasi. Gende China omire ebyo bisimanya godi goyanga ebyo bicupa ebigundi byebyo. Mu mire ebyo wekebeka bya, ne kyagulanye mu mujje mu bimwa byamu ebyo bicyafu. Kyagulanye mu mujje, nze njagala obaga masijja kwogera birungi, Siris Joel Ssenyonyi. Kyagulanye sentamu mu mujje mu bimwa byamu ebyo bicyafu. Osegera mubije mubimwabya mwebye bichafu. Kyagulanyi senta mune bwa ate kyagulanyi senta mune bwa ate simba wotu mutwala mu koti ate kangalu koti. Vano mwene koti bya mwebye bya kyagulanyi senta mune agola nagera kera kumacha na gama mbono to yekoze tu at he enewe sakala kuogera binji. Nenze zali nkuwa dalt metam. Damu oyogere ku kyagulanyi senta mune. Damu oyogere kuchagulanyi sentamu. Then oja kumanya. Wanogulamu wabana. Umanyaba anabali mu safe house. Umanyaba anabali. Umanyi fenti sente. Sente zibagala okutuwa netuzigana. Netulemera kumazima. Netulisigala na abantu. Omanyi Bobby Wine bamuletera pick up nambe ya sente. Bobby Wine nazigana. Nasigala ku bantu. Nigolo kuba bakupromise nze buno bu sente obweki siru siru. Wena wena we panka. Wena wena we gwe gira. We panga panga. We okera ku. Inzo tiyo kubera omukazi ngo ina face satu. No kera ku macha no take up ino no jakobu kowe kowe no usula wali no jakemviri no usula wali wena weno inevi gurubi kulinganga ebya agundi ebya njovu wena weno lichi kakati gwezari wonatu kamia ogena kuweza miaka atano ogena kubidza webi kwa mwana mgana angi diamond waone chokola chomukazi
So, wano wa sagala kusagala kusagala kusukumala kukola chi sagala kusukka wano sagala kusukka wano omuntu yenna muna bakati tuchayogera bwogezi ne mumanye singa tunajja yuze action muna batuchayogera bwogezi Nenge bwe tunaavaayo mujja kutegeera lwa bannange ensi Uganda yino okukyuka njagala mwenna muliko abantu bibiri mwenna mwenna mukere ku makya mugambe oba kufa oba kuwona Uganda eno tulina okikola ki mukere ku makya malaya ne mukera e Uganda nze mirimu gyange nze myaka gyange we nakulira Wena vile Uganda mu 90s nzize Uganda mu 2017 nga namazima kakatuna bantu be Uganda bacha ine chitibwa mbulabe bikazi bibadi bulaka byani byemulete byo bye ambassadors bam ah kwata ku Bobby Wine tujja kutamya ne internet zali tujja kutamya ne internet na account yo tujiyingire tujijene ko Gwezali fetu fuga account wano. Na account yu. Gwegendo buzo yu chibedi. Gwoba wera bidabana ba people power. Ni wano tuku jeku. Wago Uganda ujifu. Suwi dembu no Uganda. Elimu make up wa mobile. Make weke weke ya mwe mugula. That's not Uganda my friend. Uganda is bigger than that. Timanyo wibi wini kalebi. Mwe gira girebi. Uganda is bigger than that. Waliyo baganda bafabali ya koboko. Basuze kati tebalidde ne Museveni ya suze ya abwa yebajagala nokwe bajagala kitegera banno bakolerera kubera na career banno bakolerera kubera bazimbe behind a successful man lies a woman ne ugwe njagala kugamba nga penge bwakubuziza kikike wenyumiriza mu nsigwe nga zalina kulimba Ate njagala kukugamba gwe zari. Okuchiproving ekintu kino. Damosi ni kirevi nyo kubobi waini. Tuja kulumbe Pretoria yao tukukwate. Tukutuare mabopane. Tukutuare harankua. Just obereyo wiki namba. Tukomewo wallahi after wiki namba. Nga tomizebe bikerenda vyo. Ogenda kulaba boko lachi. Ogenda kulaba botandika okubeera ng'okola ki. Nga buli kimu kigenda etamali veeko, omanyo gaveeko, amaaso gaveeko. Kubanga buli kimu okera ku makya n'oyambala amaaso, n'oyambala obukowekowe, nga nawe osinikira ku Bobby Wine ebinnyo. Temutamu na kusinikira ku Bobby Wine mu mannyo. Bobby Wine kati ne bw'aba atambula Uganda n'obubuka bona bona buvaayo ne bukola ki. Nibukola buti. Bobi waini nibuaba ita. Nibye nyanja vye kankana. Ngoza nyina kuyo mwana. Fena tubade mu politics. Tulaba nga muntu ali embrace tingoyo mwana. Nabazei niba mu embracinga. Nabazei abakadebo nabona. Bwachiri bamwita babu waini. Bobi waini mwemutumulaba nga tufunye chigundi cha amanyi. Nigwe mazigwe mazata. Ajina janaba ne mirundi ne mekango. Ngojo manjira gundi yafe. Ngojo manjira mkulembeze wafe. Mutaina credentials. Museveni aina credentials zeche. Ezo kuda bantu. Obusajawa Museveni mumulaba wina credentials zeche. Okuoku bensini. Nukera kumachano bensini. Ezo credentials zebulina. Zezo credentials ze mwenye mirizamu. Mwaleme kutusini kilako. Mujia kutuo geze bigambe mugambe. Ntituliba chamu. We are not violent. Where it needs violence, tujja kuba violent. Tuyinza nokusula ku internet kuno nga tuogera. Osegera. We zari kati da moyo gere ku Bobby Wine. Tujja kusindikira squad je kuno nawe Pretoria. Ekutwale eyo tujja kutwala na vendor. Kumpia vendor just obagiyani. Tujja kutwala vendo bagiyandi tujja kuteka kumpi tujja kutwala eyo ku boda ya South Africa ne Zimbabwe obereyo week number tujje tukukole gundi wano
Urabe. Urabe nga tobere nga ne gundi akusinga okunyirira. N'omukalamojja nga akusinga okunyirira. Kumalaya gwe abakyala bali wano abakyala n'otunuulira omukyagala nakumugeza nakumukyala waffe first lady. Bwe mba njogera ku gakazi nga gano gazali, saagala na kwogera ku ba first lady, saagala kwogera ku bakazi mwenna mwenna, all important women in the world, especially abanna Uganda, saagala kuboogera nako. Mumulaba mutukyayogerera wano, naye amazima ga Katonda mu ggulu, saagala mutulabeko nga tunyiize. Sagala mutulabeko nga tunyize kubanga basajja mwe mutya nnyo ne bakazi mwe. Nze nali wano ne gundi oyo ani oyo yo minister wa trade oyo. Nagenda okumulaba yenna yenna mukazi wattu ng'akankana n'okukankana ne mubuuza kati otuuka wano tewalina gundi. Era we muddayo ne mulaba omukazi oyo yenna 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 ng'atya n'okutya. Demo mutusinikire kamanyo. Azali likes ze wabadono nyando wozo zifunye. Nkakasa abantu abawere mitwale 10 bakulabye. Kubanga biyogobye bikusanyusa. Nefe kitusanyusa muna Uganda ngaine etagala. Ne best kigundi tozimanyi kubanga malaya gwete wazisomerera. Nakuulidde ng'odongwa mbonze kyenjagala wabereye ngudo waberechi mazigwe ngo kyali na kumawanga. Mazigwe nga ne passport joli na siyo. Mazigwe nga nerinya lyoli na sirilyo. Ng'odongwa mugodongwe na issues of national importance gwe mazi. Ate gwe musiru gwa jawano n'olowooza nti eno internet si ya mugaso nnyo. Internet eno ya mugaso nnyo. Kubanga bonna bonna abadongo amazzi bonna bajja ku internet kuno. Tebajja ku biradio byammwe ebyo. Wano bakusinga mu manyi gundi ze tufunye kati. Bakugamba kojja onasobola okunkola ki? Kojja onasobola okunkola ki? Okungirayo. Okunkubira kalango kange kojjo nasobola kano kojjo kino nakisobola bantu baffe ffe tujja kwebuuza ku bantu baffe ate abantu betugenda okukubira obulango be bantu baffe aba people power gwe bwoba oli awo nga wadde obali obuusabuusa internet bana abantu baffe aba people power bwe tujja okwebuuzaako mmwe era mwekonyere ku bulike simu abantu ba people power. Mukola omulimu gw'amaanyi nnyo mwe abantu bange mwe bafollowers bange mwe bafollowers baffe mwenna mwenna abataddemu amaanyi gano up to this extent ne mubeera nga mukyalaba zi video zino mwekonere ku likes mbaagala nnyo baana mmwe mwekonere ku likes bwimoji obwo love bonna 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 mwekonere ku likes obwo guno guzali gwandibadde gujja nga gwasaamirira wano gumala gwekwekira ne gugira kigwe buli kyolina kyonna kyonna wakifuna illegally. Ne makeup je wetaddeko ne lipstick imagine jokomba yo nayo nawajifuna illegal ngojo sinikira ku bana abali wano abana abali mu mugundi abana abali wano aba cleaning amatako ga bazungu abana abali wano abali mu bwakadama ngobujja wano gwezali wali okozeke kintu kyalali mwekozere ku buyimoji wa mamuli bakabi nnyo ba followers bange envunza zikyaluma abantu ba wamwe busoga ku manina. Ate mwe abantu ba people power mulekerawo. Buli muntu avayo okwogera ku Bobi Wine. Ogwo gukazi guzali guli gw'amaanyi gwe mulaba ogwo gukazi ba Museveni gwe bayisaamu ogwo. So, maliriza nga mbagamba. Ekintu kino tukikutte. Buli lwe tuba tukwatako ffenna ffenna ne tuvaayo this moment, this match, this big. Mumanye. Sisters bange mwabanda bawanonga muki ali muli eyo mu Middle East. Na mwensaba mwekonere ku buyimoji. Mwekonere ku likes wano muli bakabi nnyo. Basisters bange mwe. Temwegomba ng'ebyo bikazi bizali ebyo. Temubiteeka kona zi likes ebyo byonna. Because we fool. Ne wankubadde mwe baba Museveni ababba ssente ne still ekintu kyemukola ky'amaanyi. Mwe bannyinaze mwe abali mu Middle East, mwe abali e Oman, mwe abali e Jordan, mwe abali e Saudi Arabia. Ne mbanga mwatolokayo
nga muli mbiyumba mukuba ebyoyo byammwe mwa baganda banga bali edeira betika mwaganda wange mwa bali South Africa bacha akolo nemwe mamu kolachi mukola kya amanyi nyo mukola kya amanyi nyo buli muntu ayagala okumanyira Bobi Wine. Buli muntu ayagala okumanyira Bobi Wine kyangu nga wesibye bbiri. Bobi Wine oyo, it's we who made him what he is. Era tujja kumulwanirira mpaka last. Fetu movement ekikyali. Era ayimiriddewo buli naku mwatutega bino bibesi gye, mwatutega bino bimawo, mwatutega bino bifala bifala byammwe. Ono waffe fetu mumekinze kikyali. Therefo mwe muvume babesi gye bamwabo, muvume babirukwago byammwe ebyo mukole ki? Niye no Bobi Wine fe tujja kufana ye. Yes, kino nkiddamu. Muvume ebyo bibesi gye byammwe ebyo bimawo byani ebyo bibabuzaabuza ebyo. Naye ono waffe tugenda kufana ye. Twabalazeeko katono mwana mwamulabye just 19 years yekumyeko omuliro e Masaka ne yekumako omuliro ako ke kasampo. That's how capable we are. That's how determined we are. Omwana yasabye boda ye. Kacha oyo mwana mwe mba mutegeera mumanye what is behind that. Ata abaana ngabo tulina emitwalo n'emitwalo if not millions abaana abatalina katengo. Abaana abatalafia bayitirivu. What's the use of living in that Uganda? What's the use? What's the use of living in that Uganda? Msaja natwala boda yo. Umana miaka kumi ne kumi. Gwechezali wa mzala no mzala. Gwechezali wa uli umana ngoyo ntie kumi yeko mwilo. Pinto uyo umana umulabu ota. Aliawe South Africa. Basa ulano muku atawe Pretoria. Ni mamukuba naka gundi. Plastic old motherfucker bitch. Tawano tusinikira kebe nyo. Damu oyogere ku Bobi Wine. Wamwogedde ko katono nyo. Namwe mwena nabalabye mulimu abegiragira mbosimanya biki muddemo musupporting. Namwe mwena tujja bavumiramu ate mukimanyi. Bobi Wine kati ya trading. Bobo omwagala oba tomwagala, that's your business. Bobo yagala okufuna ziraiki wano ku Facebook jango yogere ku Bobi Wine. Omwo mwogeddeko kirungi ojja kufuna ziraiki. Omwo mwogeddeko kibi. Kakati no ku Bobi Wine standing ebintu bibiri. Bino njagala kubibagamba era mu binoting bwomwogera ke kibi ojja ku standing ebivumo tujja kukuvuma mpaka last bwomwogera ke birungi ojja kufuna zilike kubanga Bobi Wine kati atunda. Bobi Wine atunda na yeke nyini atula onaga omwana nalina ye immunity wano nanga ko janze simanyi mwana kine chintu. God ya jaja God ya chikolachi ya chikona mu kustegera jaja God ye yakera kumacha na atukwasa chakulanye bwati kasi mudde wanonga mtu sinikira kebinyo. So banange nze na South Africa okujja wano just kubera nga mva mbintu nge bibaba zali bibakole ebe byekisirusiru kati encha nyinokola naye mbegayiridde mutambulize video eno zali eyenkotanyi ebyo byonna byonna byoyimiridde ko n'oyo omusajja talo eyakuwasa oyo omusajja oyo naye nsobola okumufuna ne bakukomyawo ate aba South Africa bajja kubanga abaana baffe bye bakola gw'oba tokimanyi ffe tulina abaana baffe abakulu ba myaka 25 bali eyo. Kati wetuba gama mukole kino bakikola. Gwoba oli awo n'obwo obuvubuka awo bwe wayenda obwenzi bwonna bw'okola ki. So njagala okugamba zari. This is your last warning. Talk about Bobi Wine. Utaona. Nakuomba. Mtu anaitwa Bobi Wine mtoe kwenye mdomo wako. I repeat. A person of Bobi Wine's caliber. Take that name out of your ugly mouth. Out of that assembled mouth.
of yours. That English that you are faking around, you didn't even reach high school. Take that name out of that mouth. Otherwise, oja kulabe chigendo kugwako. Simanyi kuogera lusoga. Nye kugambia. Kugambia muruswairi. Nchidamu. Bobby Wine. Ilo jina. Litowe kwenye mdomo wako mchafu. Otherwise, the consequences and the outcomes. The consequences and the outcomes. Tutakufata hapo lipo. Tutakutafuta hapo mpo mejificha Pretoria. Tutakutafuta and we will get you. So please, refrain from talking about Bobby Wine. Refrain from mentioning Bobby Wine's name. That guy is self-made. That guy is going to be the president of Uganda. Munataka hamtaki. Oba mwagala, oba gwaka, oba tegukolachi. Bobby Wine agenda kubeera president. Ate tukyayogera bwogezi. So, mbagala nnyo. Temwera birencha. Sawa biri eze Uganda, sawa neze UK. Nja kubeera nga kwendi. Presidenti wanga ajja ku CBS. Mbagala nnyo, mbagalira ddala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.